kuwayo n'okwegayirira yengeri yokka 2:17 gyayinza okubaamu ow'enjawulo. Without sowing seed, nga tosize ensigo. And again, when I say sowing, bwengamba okusiga, I'm not talking about 1,000 shillings. So get anti ato sigoru kumi. 5,000. Obo sigen kumi zetano. O manye gwe mwengi. You cannot take 10,000 in a market. Tosobola kutwala mutwala ngo linakavera kanene mukatale. And buy anything meaningful. No gure ebintu ebijuza akavera gwe. If you cannot do anything with 10,000 for yourself. Kubanga nawe omutwala nkukyasobola kuvaamu bintu bitegerekeka. How could you sow that so that God will give you a house? Osobola otya okusiga omutwalo mukama mbu akuwe ennyumba. In 10,000. Mumutwala akuwe ennyumba yo million. It doesn't work like that. Tekikola kityo. I'm praying that some of you can be able to pledge a million, 2 million, 5 million, 10 million and beyond. Oluvannyuma bano baleese ebiweebwayo byabwe.